akalulu kasemuju akalulu kanganda. Kera nove uongo genze kulonda member wa parliament obolo nze muntu kusoka agende representation akutusize devozi yo mparlament ni mparlament nchikirira abekira ne Uganda mulimu naba bakangaga mandise munjogerera yenso ngamade nkulinzo kumala wiki namba nenga naye atude mparlament ya Uganda chimva mulaba abatunulira parliament babategeza ndi bagenze okutunulira parliament nga semujumu kutesa namba 3 nakaya na ntibanzibye ne parliament ya bakabina mu nkaga obutongole bwafurumanga bagamba ndi semujuyu abade namba 3 mu Uganda fe batutya nnyo ne bawulira ndi semujuyu nganda zebega takobanti leyo ne red carpet amawulire ne gafuruma NTV akawungeze semujuyu yegase mwenare Museveni kolobo yebakagolola ne bigere